katere bonkwaniriza ko yo najo sinzira kuberanga ongoberera Fahad Pro kuri amanya gange yenze Fahad Pro aftekera tekera era akunonyeza ebinyuma nemberanga mbekutusako wana butedevu gwe ngagwe mulongo gusoso kuberanga wakatuka wano beranga subscribing atumala subscribing making sure nti okona ka notification bell notification bell nenja kuberanga kuyamba kuli update yona yona ebera egudeo wano mugwanga nebwe gwanga Uganda wano mbera njikutusako mbotelevu kakati maulide gengulete sawe no maulide simarunji na kamo eranga gano ngali mchisawe echa entertainment industry anti mwana mwala Evelyn Lagu agudewe chigo azirisa ensongo kena kuwe ranga ozira bidako mbotelevu ngena kuwe ranga nzikutela waluno mchalo mulala bambi agude ku accident au ewa isa era trader mgoyeza so ogena kubiranga naye omwenda bidako ngina kulekera kona katambi ngakano ka kakwatagana ku Bobby Wine nensonga ze chibina echa National Unity Platform oberenga oze ulirirako we just tula butuzi atanawo kubiranga subscribing subscribe bo maliriza kona ka notification bell to simply Fahad program manya video bo mazojira ba menga shonto kona ka like yao ate bo malizo kona ka like sura one comment yo wansao tugena kubiranga tujisoma. Goodbye for now. To sinkane mokatambi akadako te muvao. Tubade tugena mu supporting na tubade tugena bayi nange munange chara fedza mu chikuru kwa mtu ngo kwa sira una ngenda kati gogo ni nyachi na mu kwa sasa mu e cha green la gumbo ne babu runje eh ubero ni nyachi ubo kwa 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 Tugenda kumaru kwa mtu.
National Unity Platform wakati webiwayi bibiri ebikayaniro bwananyini bwacho mwe bagobedde kyagulanyi ku bukulembeze bwa Nopo abooludda olwa Moses Kibalama Nkonge omukuba kitandika bafulumizza ebiragiro mutabamiruka wabwe emukono mwe bagenda okusazaamu enkolagana n'ekiwayi ekya People Power okusinziira ku Kibalama agamba nti ekiwayi mu Nopo ekikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu balina bingi bye batannassa mu nkola okusinziira ku nzikiriziganya ze baatuukako bayisizza ensonga munaana era balangiridde omwogezi wa Nopo omujja Gideon Tugume era alambuludde bw'ati. Nti mwona lebo chakula ni senta mo, uwe mirimu mirunji jako ze kuruwe chivina. Yadabada jikora mungeye, jamu simye nyo, ere chivina ni chimuwa, wakugendo kuwera, sekuritari, uwe songeze uwe, asumura kugendo kusaka. Era, niyo kusatu, e chivina, ni chikisara wo, chigende mo aipo odi. Mwange yebina jebili. Netugama tubanda, umuseja, tagara kora gara ni mao, takora gara na besiji. Ezimu ku nsonga zibawadde kwe kuli okukomya enkolagana yaabwe n'ekisinde kya People Power okuyimiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu basazeewo okwegatta ku mukago ogutaba ebibiina by'obufuzi mu ggwanga ogwa iPod mu bwangu okuyingira enteeseganya ne gavumenti bayimbule abawagizi ba Nopu abali mu busibe. Nti mwona lebo Kyagulanyi Ssentamu olwa emirimu emirungi gyako ze ku lw'ekibiina yadabadde agikola mu ngeri eyo gyamusiimye nnyo era ekibiina ne kimuwa okugenda okubeera sekuritari uwe songeze uwe so netugendo kuraba nge chintecho nge gama tujo inenge iPod omogezi wa Nop enkuru Tugume agamba aboludo lwa Kyagulanyi balino kuwaye mbalirira mu bwangu ku sente zibaze bafunira mu linya lyabwe ereta accountability y'ensimbi basoroza sente mu bantu abesimbyeho nga bakosa kadi ya NUP basoroza sente wabweru wa gwanga basoroza sente mu bantu abenjawulo bakoze bintu bingi nga bakoze ekibiina bawadde obweyamu ababaka ne bakkansala abawangula ebifo ku kaadi ya Nopo nti tebagenda kukosebwa bonna abaalondebwa ku kaadi ya NUP bonna ku mitendera gyonna batuule entende balise balumiriza nti tebaguzangako Kyagulanyi kibiina kyabwe mu ndagaano mwalimu nti bamuwadde kubakwatira bendera ku bwa pulezidenti ne babeefuulira National Unity Platform cha omwami Kyagulanyi yajja nakituukirira n'agamba nti bannange njagala mumpe kaadi n'esimbye okugwa pulezidenti naye sirina kibiina bakulu abaali mu kibiina mu kiseera ekyo abakulembeze ne bakwata ekibiina ne bakimuwa era mu kukimuwa endagaano yokerebwa naye endagaano eno abadde agikweka abantu. Moses Kibalama Nkonge ye yali ssentebe wa National Unity Reconciliation and Development Party eyafuulibwa Nopo agamba nti waliwo ebitatambula bulungi kiko enkuzi tewali ekiiko organizing committee tewali enkiiko ez'enjawulo nga ekibiina kireka okutambuzibwa zirimu enpresi kakati ekyo ekiwa emyaka ebiri endagaano eyoggwako mwaka gumu oguwedde naye ne tugenda mu maaso ne tugamba nti tubaleke bwemu time nonze bakyesha okuyiya emyaka ebiri giweyiweze n'olwaleero nga tewateekereddwa obukiiko bwanjawulo obukola emirimu egy'enjawulo mu kibiina
kachiregeza nti kibina kidukanyizwa mu mwaka gurupu abantu abatasukka basa.